wabaddewo Obunkeenke ku Kooti Ento Mukono nga omuvubuka Agambibwa Okutta Pamela eyali omukozi wa UCU akomezebwaawo ku kkooti. Ono olumutuusiza ku kkooti eno n'asimbibwa mu maaso g'omulamuzi akulira piisi ng'ono tamukkiriza kubaako ky'ayogera n'amwongerayo okutuusa nga 8 omwezi ogujja. Kinajjukirwa nti omuvubuka ono yatwala poliisi gye buvuddeko ku kyalo Gwafu gye yattira mukama we n'abalaga engeri gye yamalirizaamu obulamu bwa Pamela. Ono oluvannyuma atikiddwa ku bbaasi y'e Luzira n'addizibwayo ku alimanda okutuusa nga 8 omwezi ogujja. Ku Lwagaagano TV, David Musika Lyankolo wano e Mukono.